Yes, kuprojan media atimatuye omukulu omuhozi na ye chadachi avudeyo ayogere kunsonga yavirideko ate omukulu pastor Bujingo okubanga akubidwa amasasi ne bodyguard we okubanga yafude oba muite driver we amanyidwa nga Richard D. Omukulu Muhoozi yavudeyo na gama nti praise the Lord that our strong supporter pastor Bujingo survived an attempt on his life last night as he was driving home. I have spoken to him and he is well. He got slightly wounded in his left shoulder. A friend and member of his church was killed by the assassin. Once again, we urge the law enforcement agencies to quickly investigate and bring these criminals to justice. See, those are ulida omukulu omuhozi agamba ayagala bonna abamateka balete abakoze kino babalete ate babenga bakubibwa mu mateka baleme kubanga ate bebuzabuza oba bekweka nga bulijjo webisiba bibeera. Muhoozi n'abuuza ekibuuzo nti yeebuuza nti oba bano ba ADF abakikoze oba waliwo shadow group ate mwatu etandise okwerimbika mu kwagala okutta abantu. Nagamba nti esawa zino wakayitawo emyezi munaana bukyanga battaate jjajja Ichuli ate nga naye yali supporter we. Nagamba tamanyi ki kigenda maaso mu ttiimu Muhoozi lwaki baagala kubanga ate batta abantu. Owulira ebibuuzo ebyomukulu omuhoozi byabadde yeebuuza ate ku kyatuuse ku nfanfe we omusumba Bujingo. So yeyo update naye yavudde nagamba nti once again yeebaza Katonda olw'okuba nti Bujingo akyali mulamu ate n'asasira famire eyoyo eyafudde. Katukuletere updates ate ku muntu eyafudde gwe babadde bayita driver ate mwatunga bodyguard. Progen Media.